Omulabi wa Kadama TV nkulamusizza ng'olwaleero njagala twogere ku kisaawe kye Jordan abaana abali Jordan abaana abali Jordan Oman Bahrain n'ensi endala ezitalinayo embase mubuuza ku ebibuuzo ebikwatagana ku bisaawe bye bagenda okubiggula olwaleero waliwo Kadama ono agamba nti akola oba mu famire gy'akolera waliyo pilot avuga ennyonyi e Jordan era ng'akolana ku kisaawe e Jordan alina information wano gy'ayagala okutuwa gye mbadde njagala tusharinge information eno yiye nga y'omuntu asobodde okuvaayo n'ayagala okutangazaamu ku kisaawe kye Jordan ndi bwe bagenda okkiggula era ng'agamba kasa ekisaawe ky'entebe bakiggula Museveni n'akiggula nga si bino nti bareceivinga bureceivinzi bannayuganda omuntu yenna ali e Jordan Kadama Ssekadama oba omuntu yenna ali stranded nga ali Jordan ajja kusobola okubeera nga akomawo e Uganda okutandika ne wiiki ejja mawulire gano ga Kadama ono nga ye era njagala muteereko voice ye abannyonnyole ekiri e Jordan na kiki kyasuubira na biki ebikwata ku kisaawe kye Jordan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Muli mutya bamikwano, mwebalikola, mwebalijja mutuusaako engalo. Mwenna owooli Buddha, owooli Saudi, owooli Jordan, owooli Qatar, owooli we wonna wonna gy'oli, kasitoka ng'oli hasola, ng'okola. Nsaba Allah watelemu owangu. Naye no message njagala esinga okugendera ku baana b'e Jordan. Mmanyi kati ffe ab'e Jordan tuli batono nnyo ate tetuwulirwa nnyo. Abaana abasinga okuwulirwa ab'e Oman, Saudi okusinga Saudi Arabia. Naye nga bambi abaana b'e Jordan bonna mbaagala nnyo. Kaakati bamikwano abaana b'e Jordan wekyejja bagenda kugulawo airport. Wekyejja airport ziggulwawo. Ojja kumbuuza nti ye nabifunye etya wano we nkolera omwana wa pilot. Era information eyo nagiwulidde nga boogera ne bosi wange nga boogera naye kubanga ye omwana wa wano bw'aba agenda apaakinga engoye emabegako wonera nga abadde agenda kwambi mayi kati Jordan mazeyo like 1 year ne 1 month ya kati era n'omwana waawa ne waka ono captain agenda wiiki ejja kubanga ebagulawo ebisaawe ate n'ekirala tulina wano omukozi omusajja mubamanyi abakola ebweru muyite petition naye agenda addayo waawe wiiki ejja kuba ebbanga lyali gaggwako ng'ayagala kuddayo naye nga mumanyi engeri ya korona biki biki kati naye agenda wekijja ate nga n'omwana w'awaka pilot kati badi abagala okuddayo tebababuzaabuza tebabakola ki abagala okudda ewammwe kansuubira nti n'ebisaawe byonna bayinza okubiggulawo wekijja kuba tebasobola kuggulawo kino kyokka ne bataggulawo birala naye tomanya naye nga abaana b'e Jordan ebisaawe biggulawo wekijja abamalako contract mwenna ng'ebakama bammwe babazzi wammwe. In fact omwezi ogujja nga gutandika tegenda babiggule bulungi omwezi ogujja nga gutandika ogw'omwezi ogw'omusanvu tegenda kuba biggule bulungi era buli amalako contract ye bambi mutegeze babosi bammwe babazzeeyo n'akalala n'akalowoozi akalaga njagala okuyisaawo nti abaana mwenna abapya anti kati Jordan baali bakisiba nga bannayuganda tebakkirizibwa kuyingira naye nafunye information okuva ku ofiisi eyandeete ne Uganda nga bagamba nti bwe bagulirawo ebisaawe n'abannayuganda bagenda kukkirizibwa okudda ewa mu Jordan naye bannyinaze kubanga kyemmanyi mu Jordan muno temuli mwana ali myezi esatu mu myezi emeka omwana asembayo okubanga ali myezi emitono ennyo wa myezi nga 7 ku 8
naye nga kyembadde nzopagamba ekirala kyekyo kyekino wammanga nti singa enetodani kontrakt zayo za mwaka era buli mwaka oluggwako bakuzaayo kofiisi ne bakusasula sente endala n'okutwalanekunaokola midiga endala akajja upya abaana mudatanira munaweereza comment ku Kadama TV oba munaayogera voice zammwe okwedulira be batazaayo babayita buyisi mabega naye nga buli mwaka bakuzaayo ku midiko ne bakuzaayo ku woofiisi abamu tebabazaayo naye nga midiko bagikola ne bakebera ekifuba ne bakebera biki era singa oba oli eyo nga oluwa myezi 7 oba 8 kuminkiriza nga wooli bakuyisa bubi kuminkiriza omwaka gukweko bakuzze koofiisi awo olimirimu gameta odda mu kiyumba bakutuusa ekirala olupali waddemba okutuusa ekiyumba ekirala kubanga baba bagenda kuddamu bawe bosi wo bakusasula buli mwaka $300 ndowooza ke kakadde kamu 10,000 awo buli mwaka zekusasula koofiisi kati ne bosi wo naakusasula nga buli lunaku ate ne ku poliisi ne bakutwala nuddamu n'osayini akubanga ekama zeemu za mwaka kyekyo oba bakuyisa bubi osobola omalawo omwaka ne bakuza koofiisi oba ne bakutwalako ebyo ebyagundi midiko bikinoganya ne bagamuze koofiisi njagala genda koofiisi nkuwe otuuse ekiyumba ekirala beera nga babikwana mubeere bulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.